Bwatyo munnamawulire Andrew Mwenda bwe yalabise mu katambi ng'ono yeewadde n'eddaala lya jjene erimu kwaga agasembayo mu ggwanga ng'eyinaanisa ebyambalo by'eggye UPDF era ng'akutte n'omuggo ng'ali wamu n'abaamagye abalala bye yalabise ng'asiibula abeeko gy'alaga. The Colonel General has finished his duties after bombing ADF badly. Guys, congratulations for the great job. We shall do a mission tomorrow and beat them again. Ono ng'ali mu nnyonyi y'amagye munda aliko byayogera mu katambi ke yafulumizza. I'm going to bomb the hell out of ADF in Congo, and by tomorrow you'll see masses of them surrendering at the border. So, news media, prepare for my assault on the ADF in Congo. Olw'okuba aliwo abantu bangi abazzi bakwatibwa olw'okukozesa ebintu ebitwalibwa okuba eby'amagye nga n'abamu bakyali mu makomera, tubuuzizza aba UPDF obanga ekikolwa kya Mwenda kiri mu mateeka agafuga amagye. Guno musango kubanga ffe tuli eggye ettendeke ate erina amateeka agalifuga, n'olwekyo tulina mu tteeka lyaffe eyo oba UPDF Act ennyonnyola bulungi era ewa bulungi emitendera era eyogera nti omuntu yaniyo yateekeddwa okubeera n'ebyo ebyasalibwawo n'ebyera gazeted n'ebiteekebwako envumbo nti bino bikozesebwa magye gokka. UPDF egamba n'ebigambo bya Mwenda byandimuzaalira ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko. Byogerwa ku bikolwa ebirala, omuntu ayinza okweyisaayisa mu ngeri ekinnamagye, mu kubuzaabuza, mu kwerimbika, wabyogera ne ku muntu okwogera ebigambo ng'abyogera, oba abyogedde ku lw'amagye, oba ngakati nga kirazise kugamba okwo, tukiyita ndowooza okusasambuka n'ebigambo. Era etteeka limusiba emyaka 7. Obutaka wansi obutambuka waggulu wa myaka 7 ate obutaka wansi wa myaka 3. Obuvumbo abyekwasa bujja mu tteeka erifuga eggye ly'eggwanga akawaayiro namba 16-4 akakirambika nti gwe naggomola okwenaanika wadde okutunda ebyambalo ebyefaananyiriza ebya UPDF ng'ekitone nnyosibwa emyaka 3. Mwenda w'ayinza okuwonera ke kawaayiro namba 12 ak'etteeka ly'erimu akawa omuntu wa bulijjo olukusa okwenaanika ebyambalo bino kasita abanga ayise mu mateeka. Nga tukiraba nti aduumira oba abaduumizi basobola okukkiriza omuntu naye ng'obuyinza babujja waggulu, obuyinza buva ewa minisita ne bujja wansi ewa CDF ne butuuka ne bujja n'ewa n'omuduumizi ow'ekibinja ekyo. So njagala okulowooza nti Mwami Mwenda yaweereddwa olukusa okwambala ekyambalo ekyo. Omuntu agenda ku waliwo abantu abazannya emizannyo nga beetaaga okwambala ekyambalo ky'amagye, nga beetaaga okukozesa emmundu mu kintu ekyo, nga beetaaga waliwo abatraininga. So waliwo obuwaayiro obukkiriza omuntu. Mbuuzizza byekwaso ku bantu ba NUP abakwatibwa olw'okwambala obukoofiira obumyufu n'ono ayambadde ebyambalo by'amagye byennyini, ani aba asinze okuzza omusango? Bano ab'okofiira obumyufu baali babukozesa bubi nga beerimbise, babukozeseza ky'ova olaba nga tugazeetinga, ky'ova olaba tuteeka envumbo ku bintu ebimu ne tugamba nti aa kino ky'amagye. Kaweefube w'okufuna mwenda okwogera gye yajja ebyambalo bino agudde butaka bwe tugezezaako essimu ze zimanyiddwa ne tulemererwa okumufuna. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.